Abayizi emitwalo nsanvu mwena mukenda mu lunana munana olwalero batandise okukola ebigezo byabwe byakamalirizo eby'ekibiina ekyomusanvu mu bifo ebitulwamu omutwalo gumwenkumi nnya mu bisatu okwetoola eggwanga. Abayizi batandise n'ekigezo ekyokubala ne social studies. Abavubuka tubategese gavumenti etuwadde obudde yatuwayo at least weeks abiri mu mukaaga nga abavubuka tuli nabo ate bwe baali mu lockdown era twabasomesanga nga balika n'abazadde nga bafaayo nnyo bafubye era abasomesa bangamba nti syllabus bagimalako bulungi nnyo emabega eri ndowooza mwezi nga gumu na kitundu netandika okukola revision yamala. Wadde wabadde okusoomoozebwa olw'ekirwadde kya COVID-19 abayizi b'omulundi guno ebigezo bali bitenda olwanamutikwa w'enkuba akedde okutonya ataataganyiza ebigezo okwetooloola eggwanga. Amasomero mangi ziweze sawa bbiri abayizi kwe balina okutandikirako ebigezo ng'atabamu batuuka butuusi olw'ekire ky'enkuba. Abala sawa ziweze mukaaga ng'ebigezo tebannaba kubifuna era abayizi olutandisa ebigezo tebafunye budde buwummulanga ekisooka kiwedde. Ndimo kutya okutini naye chema naye chema nyinti no pia yo nungina muita bulonji soma bitabo byange wena ndi fuma bu discussion group oba P7 iye echilala weda tugenda wa teacher ku consulting kusomo lya miti ana public school tusanza abayize mbere basobedde nga tebalaba ku bigezo wadde mbere badde yakazigizigi abayizi bagamba ebigezo bagenda kubikuba budinda nga tumaze okukola ekibuuzo kyaffe ekisoose weewaawo nga yadde kizere eti era obudde butumaze ate era tekibadde nnyo kizibu badde byangu nnyo era kibadde bizibu nnyo abasomesa baffe baatufaako nnyo era tusubye tugenda kuyita kadde covid yaliwo era tekitumazeemu nnyo maanyi tina ate tugenda ggwa nedda twekkiririzaamu ate tukkirizamu katonda nnyo tugenda kuyita. Abakulu b'amasomero n'abasomesa nabo bagamba yadde akadde ke basomesezzaamu kabadde katono wabula abayizi bafunye ebibamala okuyita. Abavubuka bonna na kaakati bwebabuuzaako bakulaga nti beetegefu okwaŋŋanga omulabe oyo gwe nkugambye so buli kimu tukikoze tetulina nsonga yonna lwaki ate twekwasa kino twekwasa kiri. Kube baddewo ne suppliers bakoze bulungi ba supervisors scouts and regulators bonna babaddewo netukutuza bana ebibuuzo. Challenge njala nga jetufunye aba St. John's ntabazadde tebasasula sente ezimalayo naye twawadde abaana opportunity okukola ebibuuzo tubabanje kuba ofiiriza omwana oba ofiiriza eggwanga abaana bonna bakoze ebibuuzo. Kubayize emitwalo nsanvu mwena mukenda mu lunana munana abatudde ebigezo emitwalo asatu mwenda mu enkumi ttaano mu lunana mu ataano mu bataano bawala bakola ebitundu ataano mu bisatu ku kikumi ate abayize emitwalo asatu mu etaano mu enkumi ssatu mu lwenda mu ataano mu musanvu balenzi bye bitundu ana mu musanvu ku kikumi ebitundu nkaaga munana n'obutundu buna ku kikumi ba UPE ate ebitundu asatu mu kimu n'obutundu mukaaga ku kikumi bavudde masomero g'obwannannyini. Abayize ataano munana ebigezo babituulidde mu kkomere luzira gye bali mu kukola obusibe y'omu disitulikiti y'Ibanda omuyizi ow'emyaka 15 azadde nga wabula eddakiika ntono nnyo okugenda mu kibuuzo kye. Bayizi banne ku ssomero lya Sigirira Primary School mu ggombola y'ekikyekye e'Ibanda bawuniikiridde era abasomesa be bayambye omuwala ono okuzaala ezzadde lye. Omuyizi ng'amaze okuzaala akkiriziddwa okudda mu kibiina n'akola ekigezo kye ky'okubala era ayongeddwayo n'eddakiika endala 45 olw'embeera ebadde mutuuseeko. Peter Nsimire alondoola ebyenjigiriza mu disitulikiti y'Ibanda yakakasizza bino. After he was allowed sit for the exam and she is still in a good condition, she has already completed her first paper and on this note I encourage all parents take it as a normal situation because it is not a grave mistake for a child to do her exams while being considered as a mother. Ebigezo by'ekibiina ekyomusanvu eby'omwaka guno bigenda kukomekerezebwa olunaku lw'enkya n'ekigezo ky'oluzungu ku makya ate bawunzike n'ekya science olw'eggulo. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina, Gambuuze.